Livingstone Kiganda omulabirizi Dr. David Livingstone Kiganda obuweereza bwa Christianity Focus Ministries obusinziira Mengo mu Kisenyi okubuna eggwanga lyonna olunaku lw'eggulo yajaguza amazaalibwa wakati mu bantu abangi okwebaza Katonda olw'obulamu bw'amuwadde ng'agasa abalala. Nga bwe yafuuka nkola ye buli mwaka ng'ajaguza amazaalibwa omulabirizi Dr. David Kiganda abeerako obulamu bw'abantu bw'akyusa okuyita mu bintu eby'enjawulo by'agaba. Kati ku mulundi guno ono yatadde akamwenyumwenyu ku matama g'omusumba Timothy Kimbugwe akulira entambula y'emirimu ku kanisa ya Christianity Focus Center Mengo mu Kisenyi n'ab'omu nju ye bwe yamukwanza ekyapa ky'ettaka. This is your land title, sir. Twale ekyapa kyo ssebo. God bless you. Mukama akumpeera omukisa. Enjoy your land. Bana nyumirwa ettaka lyo. Amen. Amen. Wow. Yongera omusanyukirako. Mu kumukwasa ekyapa kino omulabirizi yasiimye omusumba Kimbugwe olw'enkola ye ey'emirimu. Kindly join me Mami muneegateko to bless somebody who has served this ministry ambeko gwanfuukira omukisa aweereza mu buweereza buno for some good time, okumala ebbanga eriwerako faithfully, mu obwesigwa ewatali na kweganya. without getting weary. And allow me to invite Pastor Timothy Kimbugwe Kanyaliza omusumba Timotheo Kimbugwe. Musanyu eringi omusumba Kimbugwe yeebaziza omulabirizi olw'omukwano gw'amulaga ng'agamba nti guno mulundi gwakubiri ng'amuwa ekintu ekinene oluvannyuma lw'okumuwa emabega emmotoka gy'anyoola. Motoka yange gye nsoose okuvuga, gye nasooka okuvuga Bishop yagimpa kati ampadde ekyapa eky'ettaka. So neebaza Bishop banange Mukama amuwa omukisa abadde musomesa gyendi aŋŋumiikiriza nange nga Timothy nga mulaba nina challenge zange ng'omuntu magali nti eky'ettaka mbadde sikisuubira kati era mbadde kino kya magero. Neebaza Katonda Bishop tasoose kumpa ttaka lyokka naye kyenzijukira nasigako ssente nga nsiga Mukama ampa ettaka emitwalo 50 oyise emyaka ndowooza nga 10. Ono alaze enteekateeka z'alina ku kirabo kino kye yaweereddwa era nga yeebaziza Katonda olwa kino kyamutuusizzaako wakati mu kukubiriza abantu okubeera abagumiikiriza mu buli mbeera. Enteekateeka z'ekyapa kino kuzimba nnyumba ya famire kubanga siina family house mbadde mpangisa emyaka gyonna. In fact muno ku Christianity Focus Center Church nyinza okuba nga maze emyaka nga 28 mu ofiisi mazeemu kati noza emyaka nga 22. So neebaza Katonda nti Bishop Mukama amukozesezza okumpa ekyapa kyange ekisoose mu bulamu. Nze byonna bino kyendaba tubadde bugumiikiriza. Amazima gali nti challenges zibaawo kubanga as church wa family. Era Bishop manyi musobya oluusi munyiiza okitegeera nange oluusi nyiiga naye njagala kwebaza Bishop nti abadde muzadde mulungi. N'abantu ab'enjawulo basanyukiddeko musumba Kimbugwe olw'ekirabo ky'ettaka kye yafunye. Kabagahe Mary Rose yakusakidde eggulire lino ku lwa KTV Amalindirire.